So muleme kugwamu nga suubi, muleme kulaba nga mugwamu amaanyi. Abamu embeera bw'ebeerawo wajjukira nakati ndabika siwa kimu kya 10 kanziruke embe ekimu eky'ekkumi. Katonda tomuyita nsi ezimu eza Afirika nti okukolera oteekeddwa kuwaayo kintu kidoogo, olina kyowaayo deni. Katonda nakolera nedda. Katonda takolera ku busente bwo, Katonda takolera ku kimu kye eky'ekkumi. Abamu ebizibu ebitutuukako bwe tujjukira okusiiba noga ndudde nga sisiiba, kansiibe embeera eno eveewo. N'osiiba ng'osiiba ewa mbeera eyo. Bwe lunaku ki lwogamba kansiibeko, mbe n'enkolagana ne Katonda wange oba neeyawulemukko. Gwe ekizibu ekijje lweyagala osiibe, ekizibu ekizze lweyagala oweeyo ekimu eky'ekkumi. Ebizibu ebimu Katonda abiganya bibeerewo ate nga ddala alina mu ffe. Nga si lwakuba nti takijjeewo olw'okuba nti toli mutuukirivu oba totambulira mu maaso go oba totambulira mu kwagala kwo, nga byonna obikola ng'otambula bulungi. Ekyo tukirabyeko mu Yobu essula esooka olunywa olw'omukaaga n'eziddako. Yali musajja atuukiridde. Kitegeera kati Katonda ali mu ggwe, atudde mu ggwe, naye embeera ezimu aziganyiza zibeerewo kubanga tuli ekizampo eri abantu abalala, tuli kyakulabirako eri abantu abalala. Si bya kuseeyeeya buseeyeeya.